Lesa wene bera ya red carpet and lifestyle moment. Wano na waga antivu segment mwenye tukenda kwa tuwaletila ebintu ebienjalo. Anything that is trending, I'm here to sort it. Njibale etile ate njiba igirize. Tuwa waga manchifansalira tuluo kuyigiriza. Okutegeza no kutereza is okay woba ngobadde inabiyota manyingo obadde obikola ne haula ya janaga mati ogenda kuba otereza mu lifestyle tubaletera ebintu ebyenjawulo ebiliko ebitrendinga ebyazeeko biri ebyali kati nebikoma o haula HK program yange yo come Uganda yekola ekintu ekyokunonyereza ate ne tubireta ku TV yone kusimya tuberako. Well, alright, today's echi twabagamba nti tuze 2020 eweddeko naye ate tuina bingi byetukyaleeta nti wetunayingira 2021 tuina bingi byetugenda okuba nga tubalaga. Nenga uwe yetu gina kutuina ku best engagement. Engagement wa hizo kungamba chechi. Ena kutunua abantu wakula ku engagement. Ku proposal inayo mchala wo. Afumbe miyake tano. Tomutu wala nko wa mwe. Newa wete wakumanyi. Yeah? Abantu wa jenua gamba. Will you marry me? Yeyo engagement. Proposal. In other words. Nti oli akusima buli kimu ky'omukolera bannanga bakyala abaami abali eyo musime ku bakyala bano omukyala bw'akolera ebintu ffenna tetukola kintu kyekimu mulimu omuntu ng'ajja kukola ekintu ogambe nti ono mukyala waawa. Yes, so ne tujje nitugamba nti oba osiimye kola proposal kola engagement gula ka engagement ring omukyala oyo omugambe when you marry me kiba kisoboka naye kati ffe tutunuulira omuntu eyakoze proposal ez'ettabu abaana bawala mu 2020 bazze bakuwa proposal ez'enjawulo naye ng'abaana banyumi tutunuulira makeup ne tutunuulira omukyalo yambadde kine tutunuulira omukolo bagukoledde wa batimbye batya ebyo kifansalira bwe tujjiramu because it's about fashion and beauty. So njagala nkulage engagement zino zenzize nkeberako awo ku internet zenzize ndaba nengana nange nange bannange kanzi balage ziri nga tano. Enjoy this one, let me come back. Sawe nebera ya beauty, health and fashion tips. But tips wemba wa mbulambu wa fe obwabuli jone. Tuchu samu amhi abantu banji mwagala nyo tips. Bantu banji mumbuze ibuzo winji mu inbox. Na baga matugenda ku Facebook page yange haula HK like the page. Then ujo ngambe bintu. Bila muze munga baku mbute nene. Muze munga kubintu benjalo. Vyo na ngenda kuwa mbio gerako. Omwaka yuguna gwerako. Ngane choche wangambo kwa gerako. Nchyo gedeko. So orwaro tugenda kwa gerako bintu ebyenjawulo. Na inga jagala mbajuki zenti. Abachala. Abami, abana, buli wofuna pimples embalabe, ate tokola scrub. Because scrub, it removes tonic
kind of ingredients. Kati wite sukari, oluti bateka mo umunyo. Kati ebintu ebyo bwo scrubbing about ku skin yo. Ate ebyo byonona face cause already ebera ya breaking ze out. So skin bwefuna pimple ne breaking out, tokola scrubbing. Scrubbing jeso nywe exfoliating is the same word. Ne oda kuchida ku simple facial. Facial etali mu scrub. Facial etali mbintu bikaluba buyinja injobo webutu. Ebateka ku skin yo butu telezamu. So bonoso kanokola facial. Then face nebange etelera mu kwero jabo ojira bange chusemu. Awoja kuda ku scrubbing. Because scrubbing etu yambo kujamu ebintu ebidi dead in our skins. So for now wabofunye pimples mukwano gwange. Toko zesa scrub. Scrub jeso nywe da ku facial. Facial jaku yambanyo kujako pimples ezo. Then you will resort to scrubbing again. Yeah, then olwaleero ekintu kye tugenda okwogerako nti bintu bingi bye tulina mu nnyumba zaffe, bintu bingi ebitwetoolodde naye ng'ate bikola omulimu gw'amaanyi okituta ku buyonjo. Bintu bingi ebiri mu nnyumba yaffe bye tuyinza okukozesa ne bitereeza embeera ng'ate togenze kigula wala ng'oluusi waliwo kitereka emyaka ng'omanyi kyafa naye ng'ate kirina bye kiyinza okukola by'obadde tokola ki by'obadde tomanyi. Ekisookera ddala tugenda kutunulira ku mouthwash. Mouthwash abasinga mumanyi nti etuyambako okutereeza mu mukamwa akafaako, ejjamu obwo bacteria, ejjamu ebiwunyawunya mu kamwa, naye ate tekomoko bw'oba omaze okusenya akasenya oluusi mbagamba nti tokateekamu oba w'obadde okatereka no kola otya akasenya kano kakwate okateke mu mazzi agabuguma. Oyinza okuba ofumbye amazzi n'okasuulamu kate obuuka bwe bwajja mu kamwako. Then the other option is mouthwash ono gwe tukozesa w'oba omaze okusenya akasenya kano funa mouthwash oyo muteke mu glasi okasuulemu. Kagenda kutta obuuka obuvudde mu kamwa ate ne budda kasenya. How about that?